Gavumenti okusumusa Masaka Municipality okufuuka City, enkaayana n'obutakkaanya bibaluseewo wakati mu bakulembeze n'abatuuze mu kitundu kino ku kifo awagenda okuzimbibwa ekitebe kya disitulikiti. Mwogere, muzalewo, tufune disitulikiti wano ekya Namukaaka. Disitulikiti y'e Masaka yasigaza Ggombolola, nnya okuli kya Namukaaka, Kyesiiga, Buwunga ne Bukakata, kyokka okusinga enkalu ziri wakati wa Ggombolola abiri okuli kya Namukaaka ne Buwunga, ng'ab'Ggombolola y'e Kyesiiga baagala ekitebe kibeere kya Namukaaka okusobola okufunza ku lugendo ab'e Bukakata kye bawakanya. Kigambibwa nti abantu ab'enjawulo okuli eyali omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Sekandi, famire ya George Mukasa Luzinda, bawaayo ettaka wazimbibwe ekitebe kya disitulikiti. Ensonga zino ziwaliriza abakulembeze okuva mu Ggombolola okuli kya Namukaaka ne Kyesiiga okuyita olukiiko olw'amangu okutuuka ku nzikiriziganya ku kifo ekituufu paawo okussa ekitebe kya disitulikiti era lukubiddwa ku kitebe ky'Ggombolola ye kya Namukaaka. Bakansala bategeezezza nti beetegefu okukkiriziganya ku kifo ekinaaba kisaliddwawo kubanga ekiruubirirwa balina kimu ky'ekyenkulaakulana. Kitebe ekitebe kya Namukaaka kitegeeza nti enkulaakulana w'egenda okukoma. Kitegeeza waba wazimbiddwa offices abakola emirimu we bagenda okutuula, then basaasaanye services mu Ggombolola gonna agakola disitulikiti. So abantu tebakitwala bubi nti ekitebe we kibeera mu kifo nti enkulaakulana ebeera mu kitebe kyokka awo. Kyokka basambaza ebyogerwa nga bwe waliwo abantu abawaayo ebifo okuzimbibwako ekitebe kya disitulikiti nti era waliwo n'abatandise okugulirira ekitebe kya disitulikiti kibeeko we kibeera. Nze nga tuume soogeranga naye abakulembeze abalala n'abantu abalala badde bagwamu amaanyi nga bagamba nti gwe ssentebe oba gwe kansala gwe walya eki essente kubanga omuntu waba akulwanira mu makaago ate gwe n'otalwana nange bwe mba nga yenze omukulembeze nga nakuteekamu obuyinza ngamba ye ate ssentebe gwe nawa amaanyi akulembera Ggombolola yange bwatya asudde mu ntabatika so kwe kuvaayo nga bagamba nti abakulembeze bano bakola batya baali naye nga nze tuumwe sira kukakafu. Tutuukiridde bassentebe b'Ggombolola zino ez'enjawulo buli omu n'atuwa endowooza ye. Lwaki nandyagadde ekitebe kidde Buwunga nti bwe baatuwa ettaka ne muziba alaba nga we wasinga obulungi, bwe baatuwa ettaka ekya Namukaaka ekkubo likoma ku ttaka lye batuwa naye bw'otuuka mu lusozi enkuke twagala ekitebe kibeere eringa round about. Tuliziganye nga twagala tubeewo okukkaanya ffenna nga ffenna kigenda tugasa so si kweyagaliza. Emabega twali tetulina kukkiriziganya n'abakulembeze ba kya Namukaaka, naye olukiiko olwaleero baatudde ne bagamba nti naye kituufu ekitebe kibeere ku Ggombolola ekya Namukaaka era ng'abatuuze nabo baabateeka kazito kati nabo akazito kabayinze ne basalawo ne bakkiriza ne bagamba nti ekitebe kidde ekya Namukaaka. Sijja kweyagaliza Mukaaka tewasinga kuba naye yaledde Buwunga kubanga kya Namukaaka tetulina kitujjayo kya maguzi ne Buwunga tewali nege makati kya Namukaaka ne Kyesiiga zijje e Buwunga nafa Mukaaka tugende e Buwunga kwage makati ga Masaka atubede Masaka City. Bwe tutuukiridde ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka ku nsonga zino Andrea Lukyamuzi batemyetto ategeezezza nti kanso ya disitulikiti y'eyina obuyinza okusalawo ekitebe kya disitulikiti we kiraga wabula tennatuula kusalawo kyankomeredde. Akazannyo kagenze mu maaso, bano bagamba kino bano bagamba kiri naye bwe tunaatuula nga kanso tujja kusalawo ekituufu. Doreen Nakajiri ne Betty Namawanda, BBS Terefayina, Gambuuze. Ggombolola ya free ate n'obwakabaka.